isigadde makumi abiri okutuuka ku ssaawa ennya ettaano ez'enkya y'olunaku olwaleero. Nkulamusa ku munnange n'enkozi esobola okubanga otusake nga lunaku olwaleero, olunaku lwa bbalaza ennaku zomwe ziri ttaano omwaka tuli omwezi gwa February omwaka tuli mu gwa 2024. Nneebaza bonna abasobodde kuyita muganda lya ssabbiiti obulungi. Twabadde mu kayisanyo kuzza abaana mu masomero ate n'olunaku olwaleero ku nkya era akayisanyo kennyini nyini. Pulogulaamu olutindo nze Peter Atenge. Muzadde nnazza abaana ku ssomero nkusaba obeere n'obugumiikiriza. Ffenna tuyina ekiruubirirwa. Leka kubeera ku kkubo weefuule wa kitalo nnyo oyagala okuyisa buli omu. Buli muntu alina gy'ayagala ogenda. Wabula nzikiriza era nkakasa nti bwe tunaaba buli muntu nga baddemu n'ekitiibwa ku kkubo avugira mu mulindi olina okuvugiramu ate oba owulira ng'okooye jjaamu paaking ako ebbali ate oleme kuba nti okoowa tusobola okulaba nti nno tutambuza enteekateeka eno bulungi. Mwezi gwa Valentine, mwezi gwa love era abalina abagala bwena abazalwa mu guno omwezi tubayozayoza nnyo mu ngeri y'enjawulo. Pulogulaamu olutindo olunaku olwaleero tuzze kwogera ku nsonga ya byenjigiriza. Abaana baddayo okusomera olunaku olwaleero, twafuna ebigezo bya P7 sabbiiti ng'emu emabega ate tulinirira ebigezo bya siniya ey'okuna. Kugamba tusazeewo olunaku olwaleero torch tugikube mu byenjigiriza era nga ndi n'omukulu Kaye John Mary ng'ono nno ye mutandisi w'essomero lya Smiling Star Junior School. Abajjukira ebyaliwo mu 2005 abatulugubeera pulogulaamu y'entanda ya Buganda mwami Kaye ye yali omuzira mbazira wa 2005 n'aweebwa ettaka ku ttaka eryo kwe yasalawo n'azimba essomero okulaba nti n'abakubyagatta ku byenjigiriza by'eggwanga Uganda. Ngenda musaba tulamuseeko omwami John Kaye ate tugende mu mboozi yaffe y'olwaleero atubuulire kyatusoosotoledde olunaku luno olwaleero. Ssebo, tusanyuse okulaba ku Terefayina. Weewaawo ssebo omukulu Peter, balabi ba BBS Terefayina, bassebo ne bannyabo, mbalamusizzaako. Mwebale gye mukola eyo. Abasobodde okuzza abaana mu masomero pane tubayozaayoza kubanga awo nno waliwo akalipo k'amaanyi ddala naye bw'obanga osobodde okumuzzaayo mukama yeebale n'abalala batanaba kusobola katubasabire esabbiiti zino zonna ebbiri ojja kulaba nga zonna zijja kuggwako ng'abaana bakyadda mu masomero naye tuyozaayoza aba basobodde okubazzaayo. Smiling Star Junior School buloba Ssaabasajja Kabaka akwasizza ekyapa. Ekirowoozo ky'okutandika essomero okijjawa? Walina bigendo kikola sente oba wayagala kugunjula ggwanga? Nedda ssebo, okusookera ddala ssebo ndi musomesa omutendeke nga nafuluma mwaka gwa 2003 mu Makerere University. Kale bwe nfuna ettaka eryo mwaka gwa 2005 ng'omusomesa ekirowoozo ky'okutandika essomero butereevu nali nkirina. Naye nenjagala nsooke nnindeko neeteeketeeke bulungi olwo mu mwaka gwa 2015 kwe kutandika Smiling Star Junior School. Smiling Star wagitandika na bigendererwa ki era muyimiridde ku values ki ng'essomero nti ffe ekitubeezaawo ng'essomero tuyimiridde ku mpagi zino? Okusingira ddala era njagala kwesigama ku bigambo bya Ssaabasajja Kabaka atukuutira ayagala nnyo ekisooka abaana be okusoma. Kale nno nze bwe nawangula essomero ettaka eryo ate nga ndi musomesa neŋŋamba nteekwa okutuukiriza ekiruubirwa kya Ssaabasajja Kabaka eky'abaana okusoma nga tuteekateeka abayizi baffe ne baba nga basoma ne bafuna ebyenjigiriza ebirungi ate nga babifunye ku ssente entono ddala. Mukulu Atenye, ojja kulaba nti olwaleero ebyenjigiriza bya buwanana. Omuzadde atuuka na kutunda ttaka oba oliawo okuweerera omwana. Kale nno ffe ng'aba Smiling Star Junior School ekigendererwa kyaffe ekikulu kyali kyakulaba nti omwana wa Uganda, omwana wa Buganda asoma ate ku nsimbi ensaamusaamu ezisobolwa omuntu wa bulijjo. Ensangi zino tuzze twemulugunya naddala bwe kituuka ku nsonga z'amasomero nti omwana ajja kugenda asome naye oba oliawo byasomye tebijja kumuyamba. Mulina kyanjawulo ki kye musiga mu bayizi ku Smiling Star Junior School okusobola okulaba nti mufulumya omwana nga muteeketeeke n'agenda mu kisaawe ky'okukola nga weewaawo kalaso kabiri iti? Kakati amasomero ensangi zino agasinga gatunuulira ekintu kimu, okusoma okw'omu kibiina ate nno okubeera okusoma naye okukusuwaza omwana bamuteekateeka kukusuwaza ebintu eby'enjawulo.
Neno fenga musmiling ta junior school tuteekateeka omuntu ajjudde asobola okusobola ensi nga tumuteeseteese mu mpisa mu ddiini okumanya obuwangwa bwe engeri somero gye livudde ku musingi ogw'Obwakabaka Ssaabasajja Kabaka bw'aba yatuwadde ettaka tulina okuyigiriza abaana obuwangwa bwabwe ate nno nga si obuwangwa obwa wano bwokka ne buli muyizi obuwangwa mwaba jjidde tufuba okulaba nga tubukulaakulanya ebyemizannyo katemba okuyimba sebo ebitundu by'ebuloba awo n'okwetoolola waawo ffe twekansa mu ky'okuyimba era batumanyi bwe tuba n'olunaku olwa speech de katugeze nga tuyisa abazadde baffe tubasanyuseemu ojja kwesanga ng'ekyalo kyonna kyagala kuggwera ku Smiling Star Junior School olw'okuba bamanyi nti abayizi baffe bakola ebintu ddala eby'enjawulo ebitali mu masomero malala. Abaana baddayo olunaku olwaliro olina ekigambo ky'oyogeddeko nti wekituuka ku baana okudda ku ssomero embeera ebeera yaakanayo kyani ddala ebisale byammwe ku Smiling Star biyimiridde bitya bisoboka era omuzadde asobola okusasula omwana mu kibanja mpola n'akatalekeka mugaba ku bassale omuntu aba ayagadde okuyambibwako omwana wuyo alina talanta ey'enjawulo omwana mu kubi byammu n'osanga omuntu ng'oboolyawo alina talanta yakucyanga akapiira ngaako muyina enteekateeka ya bassale era omuntu ayagala enteekateeka ya bassale ayita mu mitendera ki n'ebisale omwana alina ekyenjawulo kyalina oba mu kuyimba oba mu kuzannya katemba oba mupiira oba mu kuyiga afuna bassale mu Smiling Star Junior School gwomuzadde kyokola ojja n'oleeta omwana wo ffe ne tumugezesa ne tulaba nti omwana ono ddala atuukiridde ate buli ttaamu omuyizi aba asinze banne mu kibiina ttaamu eddako agisomera bwereere ebyo Smiling Star Junior School omuyizi kasita asinga banne mu ttaamu ttaamu eddako agisomera bwereere kugamba waba mutabani wange abadde ku Smiling Star omwaka oguwedde nga ye yabakulembera abaggalawo omwaka ttaamu eno ngenda bugenzi na ripoti nti owange yasinga omugulira byetaago ng'ogenda ye omwana aba school fees yazifuna dda eyo bassale weeri n'olwekyo twongere okubiriza abazadde okuleeta abaana mu Smiling Star Junior School ate tukola bulungi nnyo weewuunye nti obuna bwabadde butonotono mu bibuuzo ebyafulumye era mbadde njagala okubuuza nti ebigezo ebyakafuluma twalabye abaana baakuze mu mbeera etatera kubeera ya bulijjo badiriddemu kemabega mu mwakuze mutya basmaseba abayizi baffe bayitidde mu ddala lisooka na lyakubiri era ng'omuyizi yasingiridde yafunye obubonero buna Mpomba Emmanuel era n'essomero ne tumuwa akakadde ka ssente okumwebaza n'okumuyozaayoza agenda atandikireko nga pocket money nga gy'agenda mu siniya kakati ate ne tuzzaako abayizi abalala babiri balina mukaaga n'abalala ne bagenda nga baddiriŋŋana bwe batyo naye okumaliriza ng'abayizi baffe bonna bayitidde mu ddala lisooka na lyakubiri ssebo ate ng'emyaka gyonna twakatuuza guno omwaka gwa kusatu naye okuva lwe twatandika abayizi baffe bayitira mu ddala lisooka na lyakubiri ate ng'abayitira mu lyokubiri be batono ddala mwebale gunjula abaana baggwanga wewaawo ssebo mwami kaye essomero lya ddeena mwina abaana ab'ekisulo oba mukkirizaako bava waka bokaboka n'abaana abava ewaka muyina nteekateeka ensangi zino tulaba abaana nga bakaluumirizibwa okgenda mu masomero enkuba ekedde kutonnya mulina enteekateeka ey'okutambuza abayizi bano ssebo tulina abaana ab'ekisulo ate n'abava awaka era tulina emmotoka omuzadde bw'oba oyagala emmotoka zaffe zibeere nga zirileeta omwana wo tuzirina entambula tugirina mu bitundu eby'enjawulo era twagala okwongera okujongerako ate n'ab'ekisulo nabo tubayina ate waliwo n'abalala abadde nga tebeeyambisa mmotoka zaffe ng'omuzadde asobola okumuleeta waliwo abamu abamuleeta n'agamba nze ku makya nsobola omuleeta naye mwe mumuzzeeyo ne tumuzzaayo ffe buzza n'olwekyo enteekateeka eyo tugirina yonna ssebo ennaku zino n'ensangi zino tulaba abantu abafuluma abali mu society ng'oba oliawo n'okola comment n'ogamba nti gye yakulira tewaali ddiini empisa n'ennono okulaba nti musiga eddiini mu baana mulina enteekateeka kuba omuzadde ayagala ndiita omwana wange oba omwana wange musiraamu omwana wange mu seventh day advent mu katuliki mu kristaayo abeere nga oba oliawo abangulwa nga si magezi ga mu kibiina kyokka enteekateeka eyo mugirina eyo okulaba nti mukuumira abaana mukumanya katonda sebo era enjogere eyo nkulu nnyo kubanga tukimanyi bulungi nti mu kutya Katonda amagezi mwe gasooka era lala abayizi baffe tubateekateeka nga tubabuulira nti mu kutya Katonda ono amagezi mwe gasookera mu buli kimu n'olwekyo ffe enteekateeka eyo tugiina omuzadde bw'aba awandiisa omwana mu Smiling Star Junior School tumubuuza eddiini y'omwana kwati twagala ate mwana yajjanga mu katuliki afuuke omulokole yajjanga mulokole afuuke omusiraamu omuzadde kasatugamba nti omwana wange asoma ddiini bw'eti
nga tumuwandika kakati edini ezo zonna musomero tuzina yatulina abasomesa abazikwataganya abazikwanaganya era buli lunaku lwa Mande obuddo gw'okumakya abayizi babeera bagenze buli omu mu nzikiriza ye gyagwa ne basomesebwa ebikwatagana n'eddiini olunaku olwokutaano abasiraamu ne tubaleetera sseeka ne basaala ku ssomero olunaku olwa Sande abayizi baffe mu nzikiriza ez'enjawulo ne bagenda buli omu gyagwa ne basaba abagenze mu abakatuliki ne bagenda mu misa n'ebiringa ebyo kati buli mwana ne tumuleka mu nzikiriza ye era tetukkiriza mwana abeera mu ssomero nga talina waagwa ateko kubanga alina waagwa era eddiini tugissaamu ekitiibwa era buli mwana asigala mu nzikiriza ye nga bwe yatuweebwa tetulina gwe tukyusa. Mwami kaye nga tumbawumba ntekateka yonna kuno olwaleero omuntu yanditaze okusanga Smiling Sir Junior School ayinza gisanga luddawa omuntu atasobola kubanga ali mitundu byewala namba iza simu kiza asobola okubako kye yeebuuzaako requirement ziri zitya endiko gamba omuntu kyasobola okukozesa okubatuukirira weewaawo sebo ekisinga okubeera ekyangu ennyo Ssaabasajja Kabaka yatuwa erinnya kakati gwe bw'obanga ogenze ku luguudo lw'emitiyaana n'ogamba nti ndagirira awali essomero ly'omuzira mbazira kasita okwata ku luguudo lw'emitiyaana wonna w'obuuliza nno omuntu akulaga nti essomero ly'omuzira mbazira liiryo naye bw'oba ogenze mu paaka empya ojja kusangayo emmotoka ezijja ebuloba kakati totuuka buloba mu tawuni tusangibwa ku mutala Kalambi Kiwumu kukubo kwennyini somero oba oliraba bw'ova mu kibuga nojja ebusega n'okwata ku lw'emitiyaana ne bw'oba ovudde Masaka teweetaaga nno nagenda mu kibuga bw'otuuka ebusega era emmotoka weeziri ezisobola okutuusa ku Smiling Star Junior School ku mutala Kalambi ebuloba enamba z'essimu 0702 79515 ate ne 0782 79514. Wawo akatale ke ka eri omulabi wa Terefayina eri abakunyumiza mu ng'omuzira mbazira nibwe katabe eri ku Smiling Star. Njagala kwebaza abazadde abawagidde amasomero gaffe nga abazira mbazira kyo nno kikulu nnyo kuba wadde nze nvuddemu Smiling Star Junior School naye amasomero gaffe gonna okutwalira wamu gatambula bulungi era abantu bagawagidde n'olwekyo abazadde baffe mwebale bw'oba onoonya omwana wo gy'aba asomera nga toseereddwa bannange tetwagala bazadde bafune stress lwa school fees jangu mu Smiling Star Junior School e Kalambi Buloba tujja kwaniriza twogera omuzadde n'otubuulira w'oyimiridde mu nsasula nti zenfuna mwezi nti kale ojja kuleetanga bw'oti omwana n'asoma ate nga naawe tokaluubiriddwa. Mwami Kayi, ekibuuzo ekisembayo, oli mutandisi wa masomero, oli mwami muzadde era waliko omuyizi. Bubaka ki bw'oyinza okuba omuzadde ali ewakanga tulaba ku Terefayina naye oba oliawo ng'ebisale by'omwana sente zikyabuza omwana ali wakatamanyi kigenda kuddako bubaka ki bw'oyinza oba wamuddiraayo batudde okubasobozesa okulaba nti tebaggwamu ssuubi. Bazadde bannange okusookera ddala kyenjagala okuwa bazadde bannange nti noonya awali essomero nga lijja kuwa omwana wo bye yeetaaga oba naawe bye weetaaga naye nga lya ssente entono. Ennaku zino okusoma kufuuse kwa buwanana naye ate nga waliyo amasomero amalungi ng'ensimbi zisoboka naye abazadde abamu ese ebisinga banoonya amasomero agalina biki kalina eziri eri waggulu ezigalina paka mu bire naye nga abajja kusaba obukadde bw'ensimbi bw'otakola ki bw'otayina nolwekyo noonya essomero erijja mu nsawo yo kijja kukuyambako okweggyako stress n'oba nga totawaana ate school fees sizisobola sikola ki nolwekyo fiwaffe ogwe mulama kwe tutambulira efebo weewaawo nazzikuno baalugera nti empogola egaba mususi omwami John Kaye omuzira mbazira wa 2005 era omutandisa essomero lya Smiling Star Junior School wali ebuloba Kalambi yabadde atuwa obubaka obwo n'otutegeeza biki bye balina ku ssomero lyabwe bettanire mwana watto omwana wo osobole okumuwa omusingi ogugumidde era obutasoma buluma akuze kikulu nnyo okulaba nti oweerera abaana naddala ng'okyalina obusobozi naawe omwana faayo nnyo omuzadde wabanga akutadde mu ssomero ate osome osobole okulaba nti omufula proud abeere ng'akwenyumirizaamu gye bujja maasaawo nga mmaliriza okweyubula kintu kikulu nnyo olunaku olwaleero BBS Terefayina nga tujaguza emyaka 8 tusazeewo tweyubule nkakasa nti ekifaananyi ky'olengera ku lutimbero kikyusemu olunaku olwaleero Terefayina bwetyo bwekola ebintu byayo sigala ng'otwekuumiddeko tukyasaba okula ebipya bingi ate guno omwaka kagenda bakasavu kanyama anti twagala okulaba nti wenyumiriza mu mpereza yaffe nze Peter Atenyi programu olutindo sigenda kubanga nsukawo wano ayi Katonda kuuma Ssaabasajja.